na inga tetunaba kusaba sala tugena kuwayo maso ga Katonda mulinya elia Yesu chonna cholina uboina pesa chonna cholina chowayo mulinya elia Yesu omwana Katonda omulamu so tugena kuwayo mulinya lya Yesu katusoke tusabire ekiwebwayo chafe mulinya elia Yesu omwana Katonda omulamu chiwanike mubanga okisabire kesala osabe ekyo kyennyini kyoyagala Mukama akole Kitange Katonda Ibrahim Isaka ne Yakobo nkwebaza olw'abaana bo ab'obuwala nga bakutte ebiweebwayo byabwe ensigo zaabwe mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu tuzikwebaliza Kitange Kabaka wa bakabaka nsabye omukisa gwo Mukama ogugendera ku kiweebwayo ogugendera ku nsigo gugende mu mawanika gaabwe eyo gye baweesezza ensimbi gye bakolera Mukama nkwegayiridde ntuma omukisa gwo gugendere Mukama ku kiweebwayo ekyo okikubiseemu bo obaddize ekikkatiddwa ekisuukundiddwa eky'omuyiika ekisutulirwa mu kifuba Mukama kye nangirira nangiridde omukisa gwo n'omukono gwo Mukama gwegatta omu n'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abasajja n'abakazi abali mu kifo kino n'abo abatwegasseeko ku bugazi bw'ensi eno yonna abasize ensigo yaabwe ku lw'enjiri eno mu linnya erya Yesu bawe omukisa mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu basabidde omukisa amina kale tuweyo twebaza Katonda mpayo bulamu bwange mbuwayo mbuwayo mpayo bulamu bwange mbuwayo Yesu mbuwayo mpayo bulamu bwange mbuwayo mbuwayo mpayo bulamu bwange mbuwayo Yesu mbuwayo mpaye mirimu jange njiwayo njiwayo mpaye mirimu jange njiwayo Yesu njiwayo mpaye byange byonna mbiwayo mbiwayo mpaye byange byonna mbiwayo Yesu mbiwayo mpaye abana bange mbawayo mbawayo mpaye abana bange mbawayo Yesu mbawayo mpayo mutima gwange nguwayo nguwayo mpayo mutima gwange nguwayo Yesu nguwayo mpaye ndowooza zange nziwayo nziwayo mpaye ndowooza zange nziwayo Yesu nziwayo mpaye amagezi gange ngawayo ngawayo mpaye amagezi gange ngawayo Yesu ngawayo mpayo kusaba kwange nkuwayo nkuwayo mpayo kusaba kwange nkuwayo Yesu nkuwayo mpayo kusaba kwange nkuwayo nkuwayo mpayo kusaba kwange nkuwayo Yesu nkuwayo Katonda wa Ibrahim Isaka ne Yakobo Mukama tuwayo kusaba kwaffe mu mikono gyo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu era nkwegayide Kitange Katonda Ibrahim Isaka ne Yakobo tugenda okuleeta abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abo abasooka obusoosi okwatula erinnya lyo nga bakwetwalira okubeera omulokozi waabwe olwaleero tubayimusa mu mikono gyo yonna gy'oli eyo ku bugazi bw'ensi eno musajja gwe mukazi gwe mwana gwe w'obuwala ow'obulenzi mwannyinaze muganda wange gy'otwegattiddeko twegatteko owe atule wamu naffe ebigambo bino eby'obuwanguzi mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu yonna gy'otwegattiddeko ku bugazi bw'ensi eno twegatteko oyatule wamu naffe ebigambo bino gwabadde ya backsliding nga waddamuko emabega waseerera ewamu wasangayo akaseerezi ka sitaani n'okalinnyamu n'oseerera n'ogwa
no backsliding nga waserera kakati damu amanyi odemu ozebuja endagano yo ebyobulokozi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ngo yatula wamu naffe ebigambo ebyobulokozi tugenda kubeera nga tukuyambako naawe asooka obusoosi naawe yingira mu ndagaano empya ozaalibwe omulundi ogwokubiri mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo bwe babanga obadde ebbanga lyonna obufumbo bwo obutambuliza ku ddogo emirimu gyo ogitambuliza ku irizi kukati ke baakuwa irizi gye baakulimba nayo baakulimba obadde osooka kusenya kati k'abalubaale k'abalogo k'abasamize nga ke baakuwa kw'otambula nako mu waleti yo oyina ebigali ebibbombu by'abalongo by'omaliramu ensimbi z'ombu otoolamu omukisa omukisa teguliimu kkiriza Yesu olwaleero weetwalire Yesu Mukama waffe abeere omulokozi wo olokokere ddala mu linnya erya Yesu bw'otyo bw'ogenda okubeera omuwanguzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu gamba nti ayi Yesu olwaleero nze Prince Kateregga James neenenya ebikolwa byange byonna ebitali bya butuukirivu n'akavuyo ka sitaani konna kabadde yaleeta mu bulamu bwange konna nkeenenya mu linnya erya Yesu nsaasira kitange mu linnya lya Yesu era nkwegayiridde Mukama sangula amannya gange agange nze Prince Kateregga James ng'ogajja mu kitabo eky'abafu era abakolimire abagenda mu muliro mugeyena agange nze Prince Kateregga James ogawandiike mu kitabo kyo eky'obulamu n'omukisa eky'abawanguzi abagenda mu ggulu abaweereddwa omukisa era abafuuse abaana ba Katonda nga nange ndi omu ku bo olwaleero mu linnya lya Yesu naaza n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu era nga neekutulako endagaano zonna ze neekolera ze bankolera zonna nzeegaana mu linnya lya Yesu era nga nzeekutulako mu linnya erya Yesu nziramu okwatula n'akamwa kange nga siwaliriziddwa era nga sikakiddwa nti nze Prince Kateregga James ndokose era ndi mulokole ndi mwana wa Katonda nkyawa sitaani n'ebikolwa bye byonna n'akavuyo ke konna nkagoba mu bulamu bwange mu linnya erya Yesu weebale Mukama weebale Yesu weebale okundokola weebale okunfuula omwana wo mu linnya erya Yesu amiina kati ndi mulokole era ndokose era ndi muwanguzi mu linnya lyo Mukama wange Yesu weebale Yesu amiina kali genda maaso ng'osaba saba genda maaso ng'osaba nga weebaza Katonda olw'ekirabo ekyo kye weetwalidde
ekyobulokozi, mwebaza oyo Katonda Kitaffe, mwebaza oyo Katonda Omwana, mwebaze Katonda ffe Omwoyo Omutukuvu, Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, tukwebaza, webale Mukama olwa service eno gy'otukoledde, mwolokoledde abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi, bonna b'otugasseeko ku bugazi bw'ensi eno, ababazizza obujja endagaano yaabwe ey'obulokozi mu maaso go Mukama. Bawulire, wulire sala gye bakusaba olwaleero, omukazi oyo gy'akusaba, omwana oyo w'obuwala ow'obulenzi, omusajja oyo, omukazi oyo, sala eyo gy'akusaba, Mukama giwulire, omwanukule. Sabasaba mwannyinaze, Mukama mutegeeze ekyo kyennyini ky'oyagala akole mu bulamu bwo, ky'oba omugambira ddala, wali okukuyamba, wali okwanukula essaala yo, wali okuddamu essaala yo, olwaleero ye gwe gwayamba, olwaleero ye gwe gwaviiriddeyo mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Sabasaba mukwano gwange, sabasaba muganda wange, eddoboozi lino yonna gye likusanga, eyo gy'oliwulirira, tegeeza Mukama abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi Mukama, bonna mbakutulako endagaano zonna ezibadde zibalondoola, ezo zibadde zibazza emabega, nzibakutulako emizimu gy'ebika, emmandwa, amajinni, nyabingi, abacwezi, abalangi, amayembe, ebiteega, endagaano z'abafu zonna nzikutula ku baana bo, galoota ago ag'entiisa ke babadde baloota, babadde batambulya mu kutya, mu kweraliikirira, endagaano ezo zonna nzikutula okuva ku bulamu bw'abaana bo, ab'obuwala n'ab'obulenzi, abasajja n'abakazi, bonna be tusaba nabo olwaleero, basisinkane Mukama, basisinkane Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda ffe Omwoyo Omutukuvu, sisinkana abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi mu nsi yonna gye batwegattiddeko Mukama, abo abali ku lukalu olwa North America Mukama, basisinkane, tubayimusa mikono gyo, abali e Canada Mukama, tubayimusa mikono gyo, bannyinaffe abasajja n'abakazi abali e Colombia, abali e Mexico Mukama, tubayimusa mikono gyo, abali mu United States of America, bonna tubayimusa mikono gyo, abali e Ohio Mukama, tubayimusa mikono gyo, abali e Minnesota Mukama, tubayimusa mikono gyo, mwannyinaze, saba saba saba, eddoboozi lino gye likusanga, eyo gy'oliwulirira, Katonda ffe gy'aliganyizza okutuuka, enjiri eno gy'agiganyizza okutuuka, gw'ali mu kifo kino naawe ali mu nsi yonna gy'otwegattiddeko, ensonga yeeyo ebadde ekweraliikiriza, ebadde ekutiisa, gigambe Mukama olwaleero, w'ali okugikolako, w'ali okukwanukula, w'ali okuddamu essaala yo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Saba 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 saba, mutegeeze mwannyinaze, gw'ali mu United States of America, nkugambye saba, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, ate nga naawe bw'osaba, bw'otegeeza Mukama ensonga yo, gw'ali e Nevada, saba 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 saba, gw'ali mu Arizona, saba saba saba, gw'ali e Texas, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, naawe saba, ali e Georgia, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, naawe kabirira Mukama, awulire ensonga yo, gw'ali e Michigan, saba saba saba, gw'ali e Maryland, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, ate naawe saba saba saba, tegeeza Mukama ensonga yo, gw'ali e Boston, Massachusetts, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, saba saba saba, naawe saba, tegeeza Mukama ensonga yo, gw'ali e Los Angeles mu California, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, saba saba saba, tegeeza Mukama ensonga yo, saba saba, gw'ali e Washington DC, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, naawe saba saba saba, gw'ali mu New York State ne mu New York City, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, saba saba saba, tegeeza Mukama ensonga zo, zimugamba olwaleero, ensonga zazikolako yonna gy'otwegattiddeko ku bugazi bw'ensi eno, saba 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 saba, gw'ali ku lukalu olwa Africa, saba saba saba, ali e Senegal, koowoola Mukama awulire essaala yo, ali e Gambia, ali e Mali, tegeeza Mukama ensonga yo, saba saba saba, mugambe ensonga yo olwaleero, ali mu kifo kino, tegeeza Mukama ensonga yo, kabirira Mukama, wali okukuyamba, wali okukununula, akuviiriddeyo olwaleero, saba saba yonna gy'oli eyo, saba gwe ali e Malawi, ali e Mozambique, ali e Zambia, tukuyimusa mu maaso ga Katonda, gwe ali e Zimbabwe, ali e Cape Town, ali e Durban, ali e Johannesburg, South Africa, tukuyimusa mikono gya Katonda, tukuwaayo maaso ga Katonda, naawe saba saba saba, yonna gy'otwegattiddeko, saba saba saba, tegeeza Mukama ensonga yo, gimugamba olwaleero, awulire essaala yo, awulire okusaba kwo,
kwo mulinye lya Yesu omwana katondo omulamu saba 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 walio kukuyamba walio kukwanukula walio kukola ku nsonga yo olwalero oyo gemanyi gaffe oyo kyekiddukiro kyaffe yonna gyotwegattiddeko saba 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 gwalye Botswana kowola mukama alye Swaziland Eswatini kowola mukama saba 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 wali katonda fokola ku nsonga yo wali okugikolako gwalye Lesotho kowola mukama ali mu Angola kabirira mukama weo saba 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 gwalye Nigeria alye Cameroon ali mu Cote d'Ivoire mu Ivory Coast tukuyimusa maaso ga katonda nawe saba saba yonna gyoli eyo tegeza mukama ensonga yo ali mu kifo kino saba ali Uganda saba kola mukama tuimuse gwanga lya Israeli mu mikono jo mukama tuliwayo joli tulisabira omukisa n'obukumi kuma Israeli mukama wakati mu balabe bayo lwanirire gwanga lya Israeli lwanirire enzalwa zonne za Israeli abayudaya yonna gye bali abali mu kibuga Tel Aviv abali e Yerusalemi bonna mukama tubayimusa mikono jo ebibuga bya Israeli byonna tubiyimusa mikono jo abayudaya bonna tubayimusa mikono jo tubawayo joli mukama bayambe lwanirira Israeli jiwo omukisa jongera omukisa jongera obukumi amagezi n'obukumi tubirangiridde ku gwanga lya Israeli ku musayi gwa Israeli abayudaya yonna gye basaasaanire tubarangiridde ku obukumi bo tulangiridde obukumi mukama ku baana ba Uganda ku baana abasibuka mu Uganda nga basaasaanidde mawanga ag'enjawulo yonna gye bali abali mu kyondo kya Buwalabu tubayimusa mikono jo enzalwa za Uganda omusayi gwa Uganda Uganda jiwo omukisa banna Uganda bonna abasibuka mu Uganda abaina akakwate ne Uganda tubasabira omukisa tusabira emirimu gyabwe ebiroto byabwe okwolesebwa kwa banna Uganda konna tukuyimusa mikono jo mu linnya lya Yesu omwana katonda omulamu saba saba mwanyinaze gwe muna Uganda yonna gyoli eyo mwanyinaze yonna gyoli eyo osibuka mu Uganda ozalibwa mu Uganda wawasa mu Uganda abana be wazala wabazala mu banna Uganda kati no saba saba yonne eddoboozi no gye likusanga gyoli wulirira eyo gwali mu kifo kino naawe awulira eddoboozi lino mu ggwanga lyonna lyolimu abali e Dubai musabe abali mu Abu Dhabi mukabirire mukama abali mu Iraq oli Baghdad mu Iraq saba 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 yonna gyoli eyo abali mu Kuwait tubayimusa mikono gya mukama tubayimusa maaso ga katonda namwe musabe abali e Bahrain abali e Jordan abali mu Oman musabe abali e Qatar yonna gyoli eyo abali e Buturuki mutake mukabirire mukama saba saba yonna gyoli eyo eddoboozi lino gye likusanga enjiri eno gye kusanga saba saba mwanyinaze abali mu Afghanistan mukabirire mukama kowole mukama mwanyinaze gwali mu kifo kino nawe yonna gyoli eyo ensonga ezikwatagana n'obulamu obwo ezikwatagana ne plani zo business zo ekiroto kyo ziyimuse maaso ga katonda zitegeze mukama yonna gyotwegattiddeko emirimu gyo gwanoonya omulimu saba saba nkabirira mukama gwali mu kusaba n'okusiiba ng'oyagala katonda waffe akwanukule akuddemu olwaleero tuyize tibwe tuneewombeeka wansi w'omukono ogw'amaanyi ogwa katonda kitaffe agenda kwanukula ayanukula essaala yaffe addamu essaala yaffe weenenye mwanyinaze weenenye ate osonyiwe sonyiwa bonna abaakunyiiza abaakukola obubi endwadde lwe zigenda okuva mu bulamu bwo ogenda kuwonyezebwa owonyezebwa otoola okuwonyezebwa weggyeemu obusungu n'ekiruyi kyonna ekibadde mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu omwana katonda omulamu osonyiwe ekyo kyokka ddagala ekigambo kya katonda ddagala kiwonya era kisumulula olwaleero gw'osumululwa mu njiri eno mu saaviisi eno mu ssaala eno gw'osumululwa mwanyinaze yonna gyoli eyo saba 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 gwali e Jeddah ali e Riyadh mu Saudi Arabia saba saba ekibuga kya Saudi Arabia kyonna kyolimu kabirira mukama kowola mukama awulire essaala yo awulire essaala yo addamu essaala yo mwanyinaze addamu essaala yo musajja gwe abali mu Indonesia mukabirire mukama tusabe tukabirire mukama abali e Malaysia mukabirire mukama
wali wali okwanukula wali okuddamu essaala yaffe mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu yonna gy'owulirira eddoboozi lino sabasaba mwannyinaze sabasaba muganda wange awulira eddoboozi lyo awulira mwannyinaze mukabirire mukabirire mutegeeze ensonga yo mugambe mukama ebikwatagana n'obulamu bwo ebikwatagana n'abaana bo ebikwatagana n'omwami wo ebikwatagana ne mukazi wo ne mukyala wo bigambe mukama ebikwatagana ne pulani zo business yo gwayagala okugula ennyumba obanga wagigula kati oyagala edda okugiddaabiriza ogize bujja obugabirizi bwonna tubuyita okuva eri Katonda Kitaffe atugambye mu kigambo kye Yobu 22 nti yeye muyinza w'ebintu byonna y'anaabeeranga obugagga bwaffe nkwanjulira obugagga bwaffe ye Yesu Kristo omulokozi waffe ye bugagga bwaffe y'alimu byonna bye twetaaga capital gwe weetaaga muyite mutuuma omuwendo muyite okuva eri mukama muyite okuva eri Yesu muyite mu linnya lya Yesu mutuuma omuwendo tuyite obugabirizi obuva gy'oli osabasaba mwannyinaze abali e Sydney mu Australia tubayimusa mu maaso ga Katonda sabasaba gwe ali e New Zealand ali e Finland ali e Singapore kabirira mukama kabirira mukama gwe ali e Japan tukuyimusa mu maaso ga Katonda nawe sabasaba yonna gy'oli eyo abasuubulirayo abasuubulira e Hong Kong abaliyo abasuubulira e Thailand ababeerayo abakolerayo abasomerayo mwena tubayimusa mikono gya Katonda business zammwe emirimu gyammwe emaali yammwe tugiyimusa mu maaso ga Katonda mugirabiremu omukisa mugifuniremu amagoba erabe omukono gwa Katonda pita omukisa gwa Katonda ngutegulula mu service eno gukutomera mwannyinaze gukutomera musajja gwe gw'omukozi w'emirimu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu yonna gy'owulirira eddoboozi lino amaanyi ga Katonda gakutomera yonna gy'oli eyo engalo ya Katonda ekukomako yonna gy'oli eyo abali mu Hong Kong abali e Thailand abali e Taiwan abasuubulirayo yonna eyo amaanyi ga Katonda gabasisinkana abali e Yuan abali e Guangzhou mu China ekibuga kya China kyonna ky'olimu gy'okolera eyo gy'osuubulira abagenda okusuubulirayo abakolerayo abasomerayo mwenna tubayimusa mu maaso ga Katonda mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu sabasaba yonna gy'owulirira eddoboozi lino abali mu kifo kino musabe bannyinaze baganda bange abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mukabirire mukama mukowoole mukama oyo ly'essuubi lyaffe ly'eddagala lyaffe ky'ekyokuddamu kyaffe muyite olwaleero ayanukula addamu okusaba addamu essaala yaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu sabasaba yonna gy'oli eyo gy'owulirira eddoboozi lino mwannyinaze sabasaba mukabirire olwaleero mutegeeze ensonga yo gimugambe olwaleero awulira essaala yo awulira ye Katonda addamu okusaba ye Katonda ayanukula essaala yaffe ye Katonda addamu essaala yaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu gy'otwegattiddeko yonna yonna gy'owulirira eddoboozi lino tuyina Katonda ayanukula essaala tuyina Katonda addamu okusaba ye Katonda gwe tuyita olwaleero tuyita Katonda tusaba essaala nga n'essaala yaffe eno gye tusaba Katonda agiddemu agaziye ensalo zaffe atuweere ddala omukisa omukono gwa mukama gubeerere ddala wamu naffe gubeere mu mirimu gyaffe tulabe omukono gwa Katonda mu buweereza bwaffe tulabe omukono gwa mukama mu mirimu gyaffe tulabe omukono gwa mukama ku baana baffe tulabe omukono gwa mukama mu ŋŋendo zaffe tulabe omukono gwa mukama mu kampuni ze tukoleramu ba security guards musabe abakolera mu mayumba musabe sabira owooli ku mulimu gwo ng'okola omulimu nga bw'owulira eddoboozi lino kabirira mukama mutegeeze ye Katonda akyuse embeera gwe babadde bakyawa abaddeko ekivume nga buli kyokola tekisiimibwa okyayibwa ku mulimu okyayibwa babbosi bo mu kika baakukyawa naye tunkwanjulira Yesu nkwanjulira Yesu oyo akuggyako ekivume akuggyako ekikulukuto ekyo kye babadde bakuvuma Katonda ffe akikuggyako olwaleero osumululwa era oteebwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu wali okukuyamba wali okukwanukula wali okukutaasa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi oyo ge maanyi gaffe oyo kyekiddukiro kyaffe saba mukabirire olwaleero akuyamba
akuyamba mwanyinaze, akuyamba muganda wange, oyo ye Katonda Yabezi gwe yakabirira nti singa omperedde ddala omukisa n'ogaziya ensalo zange era obanga omukono gwo gunaabeeranga wamu nange n'onkuuma obutalaba bubi bulemenga okunnumya omwoyo gwe nkwanjulira olwaleero. Oyo yayanukula essaala ya Yabezi, bw'abanga yayanukula eya Yabezi n'eyiye ajyanukula mwanyinaze, ayanukula essaala y'omusajja gwe, mukazi gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi, ayanukula essaala yo. Ekyo ky'osaba ekyo ogenda kuddibwamu. Tambulira mu butuukirivu, tambulira mu butuukirivu, yingira mu Yesu, nyweza Yesu, essaala yegenda kuddibwamu mu linnya lya Yesu. Katonda waffe akuggyako ekivume, akuggyako ekikolimo. Abali mu Wales musabe, abali mu Northern Ireland, mu Ireland wonna w'oli awo engalo ya Katonda ekukomako, abali e Bungereza, abali mu England, United Kingdom, abali e London, abali e Manchester, abali e Liverpool, ekibuga kya Bungereza kyonna ky'olimu, wonna w'oli awo kabirira Mukama, yayanukula essaala yaffe, yaddamu okusaba kwaffe, yaddamu okusaba kwaffe. Oyo yeyanukula essaala ya Yabezi n'eyiyo kaakati gw'oliwo mu mulembe guno, eyiyo gy'addamu mwanyinaze, eyiyo gy'ayanukula. Gwe gw'agenda okuwa byonna by'omusaba, biki by'oyagala okuva ku nnamulondo ya Mukama, okuva mu tterekero eddungi erya Katonda Kitaffe, by'oba omugamba mwanyinaze. Abali e Barcelona, abali e Madrid mu Spain, ensonga zammwe muzigambe Mukama, tubayimusa mu maaso ga Katonda. Nammwe musabe abali e Vatican, abali e Rome Italy, ekibuga kya Italy kyonna ky'olimu, tegeeza Mukama ensonga yo gimugambe. Gwali mu Uganda ng'abantu bwe balina eggwanga lye balimu, mukabirire Mukama. Waliwo kati abali mu karantini baagala kuddaka nga naye baasibibwa mu karantini eyo gye bali, eyo eyo mu karantini gye bali, tukwegayiridde Katonda waffe basisinkane. Taasa abaana bo, waliwo abaagala okudda eka, bagabirire Mukama. Abaagala air ticket, abaagala visa, bagabirire Mukama. Kola ku lugendo lwabwe, obasasulire Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Sisinkana abaana bo yonna gye bali eyo, abali e Denmark Mukama basisinkane, sisinkana abali e Sweden, abali e Switzerland Mukama basisinkane, sisinkana abali e Belgium Mukama basisinkane, abali e Germany, abali e Paris mu Bufaransa, abali e France Mukama basisinkane, sisinkana bonna Mukama, baganda baffe, mikwano gyaffe mu nsi yonna basisinkane Mukama, basisinkane Mukama, basisinkane, bayambe Mukama, bayamba abali e Norway Mukama, bayambe, yamba abali e Portugal Mukama, abali e Poland Mukama, bayambe Mukama. Nkwegayiridde yegwe Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, twaniriza amafuta n'amaanyi go ag'Omwoyo Omutukuvu agakola ebyamagero gatambule mu service eno Mukama, ng'okola ebinene n'ebyamaanyi, ng'obikolera abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi mu nsi yonna. Ababadde abagumba bazaale, ababadde tebalina mirimu batoole emirimu mu linnya lya Yesu. Abeetaaga promotion Mukama ozibawe Mukama. Waliwo abaagala okukyusa emirimu nga gye bakola bakooyeeyo, baagala obakyusize, balabe omukono gwo Mukama. Yabezi nga bwe yagulaba omukono gw'ogwo gwe yayaniriza, nsaba guviireyo omukazi oyo asaba naffe, guviireyo omusajja oyo asaba naffe mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Nsabye omukono gwo Mukama guviireyo abaana baabo wala n'ab'obulenzi mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Omulamu, bonna abatwegasseeko ku bugazi bw'ensi eno mu linnya lya Yesu. Abali mu Eritrea Mukama basisinkane, sisinkane abali mu Addis Ababa mu Ethiopia, abali e Mogadishu Mukama basisinkane, abali e Somalia basisinkane Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi basisinkane. Sisinkana bonna Mukama abo bannyinaffe ne baganda baffe abali e Benghazi, abali e Tripoli mu Libya wonna na basisinkane, abali e Chad Mukama, abali mu Algeria, abali e Tunisia basisinkane Mukama, abali e Mauritius Mukama basisinkane mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Omulamu, abali e Zambia basisinkane mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Omulamu, abali e Cairo Misri mu Egypt Mukama basisinkane. Sisinkana bonna abali e Khartoum mu Sudan Mukama, abali e Juba mu Southern Sudan Mukama basisinkane mu linnya ya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Sisinkana bannyinaffe baganda baffe abakolera e Kenya, abali e Kisumu, abali e Mombasa, abali awo ku boda eyawula Uganda
Uganda nama wanga agatwe tolo de mukama basisinkane abali Naivasha abali mu Kenya wona abali Nairobi baganda bafa bakolerayo abafumbirwayo abawasayo abasubulirayo bonna tubayimusa mikono jo basisinkane mukama tambulango utasa ngo tujjake ekivume ngo tujjake ekikolimo ekyendwadde omuli COVID-19 akawuka akaka coronavirus n'endwadde endala zonna omuli cancer omuli HIV AIDS mukama zonna tuzikumako omuliro tuzisumululira omuliro tulagidde omuliro gwa Katonda guke mu linnya lya Yesu gusanyewe endwadde zonna mu linnya lya Yesu omuli diabetes sukali endwadde ezo eze zitategerekekezo endwadde ezikwata omutwe ezikwata ku bwongo ezisuula eddalu ezikwata mu lubuto ezikwata mimiro kansa ania tuzisumululidde omuliro twaweebwa obuyinza nti buli kyonna kyetunaasibanga wano ku nsi Matayo 18:18 buli kyonna kyetunaasibanga wano ku nsi nga ne muggulu kisibibwa era buli kyetunaasumululanga wano ku nsi nga ne muggulu kisumululibwa olwaleero tusabye mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kyonna ekibadde kitawaanya obulamu bwaffe tukisiba n'omusaayi gwa Yesu tukisiba n'omusaayi gwa Yesu baako by'osiba baako by'osiba n'omusaayi gwa Yesu yonna gy'owulirira eddoboozi lino baako by'osiba byosibira ddala nga tobyetaaga kuddamu kubiraba mu bulamu bwo mu baana bo mu mirimu gyo mu famire gy'ozaalibwamu tusiba emyoyo gy'obwavu egy'amabanja okutambulira mu mabanja okutambulira mu mabanja ekyo tukisiba tukyekutulako ekivume eky'amabanja okutambulira mu kwewola mu bitamala gaziye ensalo zaffe mukama otuweere ddala omukisa tugusabidde ddala mu linnya ly'omukama wange Yesu watusuubiza mu kitabo ky'Abakolinso ekyokubiri esuula ey'omwenda olunyiriri olw'omunaana nti oyinza nnyo okwaza ekisa kyo kyonna gye tuli ffe nga tulina byonna ebitumala ebbanga lyonna ennaku zonna ez'obulamu bwaffe nsabye omukisa ogutumala ate nga tegukoma ku ffe wabula nga gubuna bonna abatwetoolodde mu linnya lya Yesu tuyimusiza mukama ebirooto byaffe okwolesebwa kwaffe tukuyimusa mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukuyimusa mikono gyo nga twaniriza mukama ba vision helpers ba vision supporters ba partners in ministry ba partners in development ba business partners mukama aba abeegatta awamu naffe okutuukiriza ekirooto kye wateeka mu ffe mukama gw'oba ogabirira okutuukiriza ekirooto kya kampuni zaffe ekya ebitongole byaffe ebyobwannakyewa NGOs zaffe zonna nani government organizations zaffe zetukoleramu zetwawandiisa kampuni zetwaligesitalinga kati nga twetaaga capital n'amagezi agava gy'oli tusabye mukama yegwe Katonda omuyinza w'ebintu byonna otusuubiza nti yegwe omuyinza w'ebintu byonna gw'onoobeeranga obugagga bwaffe beera obugagga mu kampuni zaffe mukama tusumulula kapito gwe twetaaga nze waŋŋambira ddala okuva mu kigambo kyo mu Befeso 3:2 nti oyinza nnyo okukola okusukkuluma bwe tusaba bwe tulowooza bwe tusuubira mukama nsaba okole okusukkuluma kapito gwe twetaaga nze neetaaga kapito asukka 2.3 billion US dollars mu kirooto kyange mu kwolesebwa kwange kapito oyo musumulula musumulula mu linnya lya Yesu musumulula mu dola musumula mu paundi mu sente za Uganda mu sente za mawanga agali mu kyondo kya Buwalabu mpitayo obugagga bwange mbuyita mu dola mbuyita mu paundi mbuyita okuva ebuvanjuba ebukiika kuno ebukiika ddyo nga taaka abantu mukama abalina sente zennyini zenneetaaga mu kirooto kyange mu kwolesebwa kwange mu buweereza bwange abalina equipment zenneetaaga abalina material zenneetaaga abalina skills zenneetaaga taga bempita mu kirooto kyange mu kwolesebwa kwaffe tuyita abantu abo abagenda okuganyirwa mu kirooto kye watuwa mu kwolesebwa kwe watuwa yimusa ekirooto ky'omwannyinaze okwolesebwako okwo kujjukize mukama ne kapito yennyini gwe weetaaga mugambe mukama tomutya kumwogera mu
tugambe mukama oyo yatusuubiza mu kitabo ky'amateeka essuula eya 28 olw'12 nti anaatuggulirangawo etterekero lye eddungi olwaleero aliguddewo bw'abanga aliguddewo kiki kye weetaaga mukazi gwe okuva eri mukama okuva mu tterekero lya katonda kiki kye weetaaga kimugambe kimutegeeza olwaleero kimujjukize kapito gwe weetaaga mugambe mukama mumujjukize yimusa ebiwandiiko byo mu maaso ga katonda ekirooto kyo okwolesebwako kugambe mukama yogera ne mukama okweraliikirirako kwonna kusindiikirize ng'okukwasa mukama ng'okuzza eri mukama weetikkula emigugu gyonna ogigambe mukama mwannyinaze ogigambe mukama gimutegeeze yonna gy'oli eyo abali e Tanzania abali e Dodoma abali mu Arusha abali e Dayasalam e Tanzania wonna w'oli saba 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 tegeeza mukama ensonga yo abali mu Kigali mu Rwanda tubayimusa mu maaso ga Katonda tubayimusa eri mukama saba saba ng'otegeeza mukama ensonga yo abali e Bujumbura Burundi mwenna tubayimusa mu mikono gya Katonda tubawaayo eri mukama tuyimusa baganda baffe bonna abali mu Democratic Republic of Congo abazaalibwayo abakolerayo abasuubulirayo bonna tubayimusa mu mikono gya Katonda saba saba ng'otegeeza mukama ensonga yo tuyimusa bonna baganda baffe bannyinaffe ne baganda baffe bonna mukama abali mu Liberia bonna tubayimusa mu mikono gyo tubawaayo gy'oli abali e Chad tubayimusa mu mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tubawaayo gy'oli mukama basisinkane abali e Haiti bonna tubayimusa mu mikono gyo abo abakusinza abakunoonya mukama abali mu kusaba n'okusiiba yanukula mukama yanukula ekyama ekiyemabega w'okusaba ekyo ekyokukunoonya ekikuleetera okwanukula essaala yaffe ky'oba otubikkulira mukama ky'oba otubikkulira mu kusaba kuno mu kusaba n'okusiiba tubikkulira ekyama ky'okusaba tukitegeere mukama naffe tusabenga bulijjo ng'essaala yaffe eyanukulwa ng'essaala yaffe eddibwamu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu gwe yaddamu essaala ya Yabezi gwe yayanukula eyayanukuza omuliro n'oyanukula Eriya n'oddamu essaala ya Danieli naffe tuzze gy'oli mukama yanukula ng'oddamu essaala yaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwebaza gwe atuzimbira amayumba tukwebaza gwe atugulira ebidduka mwebaze mwannyinaze tandika okumwebaza tandika okumwebaza olw'ekyo ky'otadde mu maaso ga Katonda gwe atabadde n'abaana mwebaze kubanga akuzaazizza olubuto olubadde olugumba kati lutodde abaana mwebaze mwebaze gwe abadde atambuza ebigere Katonda ffe akuwadde entambula mwebaze gwe abadde omupangisa Katonda ffe amaze okuzimbira ennyumba ate akwambaza amafuta ag'obwalandi roodi mwebaze mwannyinaze mwebaze akujja mu muzigo ng'akuzimbira ennyumba akugulidde ekibanja tukwebaza ababadde bapangisa mwebaze Katonda ababadde bapangisa obupangisa nga n'obuweereza bwammwe buli mu kafo akafunda kati Katonda amaze okubawa obugabirizi obw'okugula ettaka n'abaagula edda tuyisa obugabirizi bwa Katonda equipment zemwetaaga materials zonna zemwetaaga n'obugabirizi manpower leba yonna gyemwetaaga tugiyita okuva eri mukama mu linnya lya Yesu Katonda fagibagatteko obugagga bwe bwegatte mu kirooto kyammwe mu kwolesebwa kwammwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu mwebaze oyo Katonda waffe mwebaze oyo amaanyi gaffe mwebaze mwannyinaze mwebaze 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 olw'essaala gy'osabye ekyo ky'otadde mu maaso ga Katonda kyebalize mukama mwebaze mwannyinaze mwebaze nti akuwadde omukisa okubeera mu maaso ge mwebaze mwebaze ekyo ky'ofuse mu maaso ga Katonda agaziyize ensalo zo akuweeredde ddala omukisa akuggye mu kufiirizibwa mu kwonoonekerwa mu kavuyo ka sitaani emyaka gyonna gye wafiirwa akavuyo sitaani konna kabadde yaleeta mu makaago mu famire gy'osibukamu mu ggwanga lyozaalibwamu yonna gy'oli eyo gy'okolera akavuyako mukama yakatulokolamu olwaleero amaze otulokola amaze okkatuggyamu mwebaze genda maaso n'okumwebaza mwebaze mwannyinaze mwebaze mukwano gwange mwebaze muganda wange yonna gy'owulirira eddoboozi lino webaze Katonda mwebaze oyo ekiddukiro kyaffe
yaffe kitange Katonda Ibrahim Isaka ne Yakobo mpaye amafuta gano mu mikono gyo kitange kabaka w'abakabaka nkoola amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu ogapakire mu mafuta gano mukama agasumulula agakutula ebikoligo agakutula era agayiringisa ekivume ng'okigira ddala ku bulamu bw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abasajja n'abakazi bonna abatwegaseeko mu saaviisi eno kitange kabaka w'abakabaka mbakutulako ekikoligo kyonna ekikoligo kyendwadde ekisiraani okufiirizibwa n'okwonoonekerwa amafuta gano ngayimusizza mikono gyo kitange kabaka w'abakabaka buli agatoola buli agafuna ku bwenyi bwe mukama omusisinkane omusumululire ddala mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu nga waddeyo gy'oli mukama ogakozese gajjuza omukisa gapakiremu omukisa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu buli agafuna ogasabiremu ogattaanye ku mutwe gwo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu olangirire ekyo kyennyini ky'oyagala ky'oyagala kyennyini okirangirire gakwatemu ng'olangirira amagezi n'omukisa ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu aga amafuta gasiige ku mutwe gwo olangirire mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu langirira kyennyini kyeweetaaga mu linnya lya Yesu oko otwaleyo eddakiika ng'olangirira nga weeragulako fuuka nabbi w'obulamu bwo obeereko ky'olagula mu mafuta ago ky'oyagala okukwatako amagezi gwe weetaaga omukisa gwe weetaaga omulimu gwe weetaaga promotion gye weetaaga eyo amafuta ago Katonda ffe yatugamba mu kigambo kye tokomanga kwabo benafukako amafuta abafukiddwako amafuta bebaffe abafukiddwako amafuta tutoola obuwanguzi mu linnya lya Yesu kapito yenna gwe twetaaga tumulangirira mu mafuta gano mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kati kyebalize Katonda webaze mwebaze mwanyinaze genda maaso n'okumwebaza ekyo kyennyini ky'olangiridde ky'olangiridde mu mafuta ago kyebalize Katonda kyebalize nze nkwebaza kapito wange mukama owa 2.3 billion US dollars mukama gwompadde mu ssente ez'amawanga gonna ng'omujja mu nsonda zonna ez'ensi kubanga waŋŋamba mu zabbuli ey'okubiri olw'omusanvu n'olw'omunaana nti onzadde leero onfudde mwanawo mukama nti nkusabe onoonfuulira amawanga obusika bwange kyenva nkwebaza nti ofudde amawanga abagatuulamu obugagga bwayo obifudde busika bwange ensonda z'ensi enkomerero z'ensi abazituulamu obugagga bwayo n'abantu bwayo obifudde matwale gaffe mukama matwale ga mirimu gyaffe ga kampuni zaffe ga buweereza bwaffe obifudde busika bwaffe tutoola amafuta mukama olwaleero agatuzzaayo mu busika bwaffe mu kifo kyaffe we tuteekeddwa okufugira tutoola amagezi amalala agava gy'oli mukama mu linnya lya Yesu ngalangiridde ku bulamu bw'abasajja n'abakazi abaana baabo obuwala n'ab'obulenzi olwaleero oyanukule mukama oyongere okwogera naffe mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu otulungamye mukama okuva na kati tutodde amaanyi agatutwala ku ddaala eriddako mukama agatutwala mu bifo byaffe agatutwala mu promotion zaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nangiridde divine connections mukama eri abasajja n'abakazi bonna betusaba nabo abawulira eddoboozi lino booganyizza okuwulira eddoboozi lino bootuusizzaako enjiri eno bootuusizzaako saaviisi eno abali mu kifo kino nangiridde divine favor ku bulamu bwabwe ne nangirira divine connection ntegulula omuntu ow'omugaso oyo omusamaliya omulungi gwe weetaaga okukyusiza obulamu bayinza okuba bakasitoma Katonda aleeteyo bakasitoma ab'amakulu mu mirimu gy'okola nga bakukyusiza obulamu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu be nangiridde gy'oli nangiridde emikwano egikwongerako egikuzimba gye nangiridde mu bulamu bwo abatali abo abakulyamu olukwe mbalangiridde mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwebazizza Katonda kitaffe saaviisi eno yonna mukama tugisiiringa n'omusaayi gwa Yesu nga tugikwebaliza waleme okubaawo ekintu kyonna sitaani kyabbamu wabula ffe tutoole bujulizi ku bujulizi tutoole obujulizi obunene okuva mu saaviisi eno buli omu atoolemu ekyamagero kye ekyo kyaludde ng'asabira kyaludde ng'alindirira kyaludde ng'akaabirira ng'ayaayaanira mukama bino by'ebiro byenzikiriza mukama nti mwoyanukulira omukazi oyo
asaba naffe, omusajja oyo asaba naffe, omwana oyo w'obuwala ow'obulenzi oyo asaba naffe Mukama, atwole ekikye okuva mu saaviisi eno mu linnya lya Yesu. Weebale Katonda Kitaffe, tukwebaza Katonda Omwana, tukwebaza Katonda ffe Omwoyo Omutukuvu okuyita mu linnya ly'Omwana omu Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwayi Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mazima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe, naffe tunaatulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi ekitiibwa kibeere eri Katonda Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo bwe kiribeera emirembe n'emirembe. Amiina. Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama nga bw'omwebaza. Bakubakube engalo weebaze Mukama, genda maaso n'okumwebaza. Mwebaze, mwebaze, mwebaze. Bengalo ez'amaanyi ng'ogaseeko ebigambo byo. Weebaze Katonda, sikuwulira, sikuwulira. Weebaze Mukama. Bengalo ez'amaanyi ng'omwebaza. Tukwebaza Katonda Kitaffe, tukwebaza Katonda Omwana. Weebale olwa saaviisi eno, weebale otuwa omukisa Mukama naffe okubeerako maaso go okukusinza n'okutendereza. Weebale Mukama nange okumpisaamu obubaka bwo Mukama, bw'ompisizzaamu n'onfuula omuzindaalo gwo nange mbutuusizza Mukama eri abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi mu nsi yonna. Weebale Katonda Kitaffe, ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza nga tuyita mu linnya ly'Omwana omu Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amiina. Oyo Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe, kye tunaabanga tulemwa okutya ensi ne bwene kyukanga. Mukama ge maanyi gaffe, ye ssuubi lyaffe, ye mubeezi atabulawo mwe tulaba ennaku. Oyo Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe. Yeah.